Inze sikuwata mubi. Sisobola kunaza baana. Kati omukazi mbeera na wasawaaki. Ng'okeera kumakya, ng'onsanga, mbuno simanyi ndi mukusiba mwana pampa, musimanyi ndi mukunaza mwana, olwo omukazi mbeera na wasawaaki ddala. A'a, ejo emirimu gy'abakyala. Inze kasita mmanya nti no pampa weziri waka, nti emmere gye tunaalye waka weri. Biru zinzisasudde olwo nga ndyoka mmanya ebyange biteredde. Naye kasita biyingiramu ebintu eby'ekisiru mbusimanyi genda onaaza abaana. Mbusimanyi olina simanyi okusiba abaana pampa. Simanyi utwala omwana ku toyireti nedda. Inze ebyo sibikola. Amazima gali nti omusajja asigala musajja. Naye egyo emirimu gy'abakazi. Bannange munansonyiwa bino bigambo byange. Nina mukwano gwange gye nakyadde. Nagenzeeyo olunaku lwabadde lwa mukaaga. Naye nsaba mukwano gwange ono mubuulire ebigambo bino. Sikyaddamu kugenda wuwe. Olw'enneeyisa gye yeeyisaamu. Bannaye ka mbanyumize. Natuuse wa mukwano gwange ono twabadde tuli mu kunyumya. Kaakati omwana pampa ye nga ezimbye. In fact, nze nagimulaze. Ne mugamba ono yeetaaga kuyamba. Kaakati omusajja kye yakoze ng'ayita mukyala we. Mukyala we yabadde mu ffumbiro ng'ali mu kututegekera byakulya. Omusajja n'ayita mukyala we n'amugamba jangu okyuse omwana pampa. Omukyala n'amugamba nti no lindako kyayi agenda kuyiika yabadde afumba mata. Omusajja n'amugamba sooka omuggyeko ojja omale okumuyamba. Natunuulidde omusajja. Kaakati bwe bamaze okuyamba omukyala bye yazze n'amala okuyamba omwana. Ne mbuuza omusajja ono, muganda wange, omukyala yeetaaga okuyamba. Bw'abeera ng'ali mu ffumbiro, naawe ng'omwana mutuufu olaba yeetaaga okuyamba ojja si kumukyusa pampa. Kwata omwana, omwambaze pampa endala, omulongoose. Omusajja ebigambo bye yangambye nti Edmizayo, kankubuulire, mwe mujja okuleeta abakyala bakekinalako. Omukyala alina okumanyirawo from day one. Mbuno egyo emirimu gyabo. Kasita ogezaako okumuyamba. N'ogamba nti nokankolewo kamuyambe bwe nti. Aga Katonda mugulu ajja kufuula lumanyiiro. Ekinaavaamu ng'atandika nakukulagira nti omanyi genda okyusa omwana pampa ye ng'ali ku TV. Ebyo nze sibikola. Nkubuulira amazima. Yarabbi yaramina kambanyumize. Nabadde wakumalayo olunaku lulamba ew'omusajja ono kuba nali mmaze n'okugula tiketi ya train egenda okuntwala amina enziza. Naye tiketi najja boarding n'enziramu n'engula tiketi endala enkomyawo ewaka nga kwegamba nga mpulira I can't tolerate okubeera nga ndi mu kunyumya nono omusajja era ebirowoozo byange byajja ne bigamba nti emboozi zonna ze ngenda okunyumya nono omusajja za kisiru temuliimu magezi wadde nga ye alaba nga ali mu kunyumya bizinesi era namugamba nti omanyi muganda wange nfunye wano ka message banjagaliika oluddiiru eyingidde wati nga nyikobedde ebbanga ddene. Nsobola okumwetaawuluzaako muviire kubanga nabadde nsobola okumugamba ekigambo eky'obusiru ekiyinza okumuleetera omutawaana. Omukyala naye alabuke. Oba kitegeera amanye nti no omusajja ono si wa kitalo nga ye bwe yeetwala. Kye nakoze kuwa musajja respect ne mugamba nti muganda wange omanyi era navuddeyo nga tategedde. Eno message gy'agenda okuwulira. Nkubuulira muganda wange. Ebigambo bwe wayogedde mbugwe tokwata mu bbi. Tonaaza baana. Simanyi tosimba baana. Bya kisiru. Sente ezo z'olina. Omwana si zeetaaga. Omwana yeetaaga help. Omwana yeetaaga love. Eva mu bazadde be bombi. Omwana oyo. Omukyala oli si yamuzaala yekka. Omwana yazaalibwa. Nga gwe omaze kwegatta na maama we. N'olw'ensonga eyo yeetaaga services zonna. Eyo enfuga ey'ekisiru ey'ekintuntu ekiri awo kugamba ebintu ebitalina magezi ye Uganda. Kubanga abakyala bangi e Uganda tebakola. Babeera waka badipendingawo ku basajja. Omusajja n'agenda okulamba n'amulekereza ku kameeza. Naye ne Bulaaya biri 50-50. Omukyala asasula bills za waka n'omwami n'asasula bills za waka kubanga bonna bakola bonna basoma
era bonna baweebwa equal opportunities. Kakati mumbeera nga muweebwa equal opportunities, igwe lwaki olowooza omukyala gw'olina okunyigiriza? Olowooza nti no gwe w'onooyagalira okwebaka ku mukyala ebyokwegatta ojja kumuyitira omutwale ku buliri omugambe nti kakati mpaako. Nedda. Ebyo byakisiru. Byebintu biri abantu bamusteni age gye beeyisanga. N'osanga ng'omusajja ye atudde wali, omukyala ne bagenda mu nnimiro, omukyala n'atyaba enku ku lusekese lw'enku n'ateekako n'enkota y'emmere, oba n'ateekako emmere akasawo k'emmere waggulu ku nku aweese n'omwana. Omusajja najja akutte bukwasi nkumbi ye, n'atuuka ewaka omukyala n'abiteeka litawummuddeemu, atuukira mu ffumbiro amale okuwa omwami breakfast. Oba kitegeera, amangu ago omukyala n'agenda mu kuwaata emmere, amangu ago tewali mazzi n'akwata ekidomola bwe babeera nga tebalina baana. Simanyi ate alina okwera oluggya. Igwe omusajja otudde wali, oba kitegeera, ebyo byaba stone age. Era beebyo abasajja be mulaba abatirimbula abakazi, kubanga babeera tebategeera, kubanga babeera beeyita ba kitalo. Balowooza nti ye ku lw'okuba musajja alowooza omukazi alina omusaayi gwa green ogutakoowa. Alowooza nti nno ye omukyala gwe ye baamutondera nti alina okunaaza abaana. Igwe omusajja bw'onaaza abaana bo, kiki ky'ovaako? Ovaako obusajja bwo? Ovaako ekitiibwa kyo? Entegeera y'ekyukakyuka kiki? I tell you, bw'onaaza omwana wo n'entegeera ejja kweyongera, kubanga ojja kuba weeyongeddeko obuvunaanyizibwa. Nze Eddie Mizaya nkola bwe nti, abaana abange mbanaaza, abaana abange mbaliisa, abaana abange buli kimu nkibakolera, oba kubasiba ppampa oba kubakolera ki, buli kimu nkibakolera. Tekinneetaagisa kuyita maama waabwe, era tekinneetaagisa kulinda maama waabwe, kubanga mmanyi nti nange njagala okulaba omwana omuyonjo. Maama waabwe ali bize, omwana tajja kubeera waabwe, ndabe nti na buli kintu kyonna kikyafu kyokka nga mmutunuulira. I tell you, eyo empisa yabali abantu kwegamba ab'edda. Sijja nakozesa kigambo loko. Ne Uganda nkugambye biri Uganda. Oli neyiyita celebrity, simanyi nze ndi wakitalo, abantu bammanyi. Simanyi takwata mu bbi. Lwero gwekyo ekigambo kye batera okukozesa. Nze nga bansanga nga simanyi ndyawo nnyamba z'omwana ppampa. Nze nga bansanga nga njoza ebintu. Ye bannange ntandika nti okuwaata emmere. Niweebuuzaamu, toyagala kuwaata emmere, oyagala kulya yabikuta. Tosobola kwoza bintu ebintu mukyala yabyoza, gwe obyoza ovaako ki? Emikono gikutukako. Nedda, mbeegayiridde bannayuganda, immwe muleetera abakyala bannayuganda okwegamba okuboogezaako. Musimanyi abakyala bannayuganda tebaagala kufumbirwa basajja bannayuganda. Buyisayisa obwo bwe mulina obuvundu. Okulowooza nti n'omuli bakitalo, okulowooza nti n'omwe muli kwegamba mulina omusaayi mulala nnyo. Naye nga I tell you, musajja gwe ssaagala weeyite wa kitalo, ogenda ku toilet n'opama ng'omukyala bw'agendako, era naawe ofa weebaka enjala ekuluma ng'omukyala bw'abikola. Ossa oxygen, ofulumya carbon dioxide ng'omukyala bw'abikola. Ssaagala weeyite wa kitalo. Ekikukooya n'omukyala kimukooya. Ekigambo ky'otayagala kuwulira n'omukyala tayagala kukiwulira. N'ekyo ky'otayagala kulabako n'omukyala tayagala kukirabako. I tell you, muve mu kamanyiiro. Ky'ovulaba nti n'abasajja bannayuganda babasiba nnyo ene Bulaaya. Kigambo 23 mpi. Kigambo 23 kusamba. Mbeegayiridde basajja mmwe abeeyisanga ono munnayuganda munnange abeera wano Sweden, omukyala gwe wawasa gwakera ku makya n'okwana gwebakako, era simanyi omuyisa daalingi, omuyisa kati nga muddu. Ekitali kituufu, nze sinyumirwangako kulaba muntu yenna gwe bali mu kubonyaabonya. Obutalongoosa baana, obusimanyi si gwe tukwata mu bbi nga gw'olowooza omukyala yaawe. Ate munnange abantu baasiriwala, ogamba tukwata mu bbi, omukyala agenda n'anaaza omwana we nga yeeyonoonedde, bw'amala okunaaza omwana najja n'akugabula emmere. Emmere eyo ajigabuza ngalo, oba emmere agiwaasa ngalo, oba engalo ezo zennyini
zakozesezza okunaaza omwana zaleeta n'akuweeweeta. Kati n'otusooka kuwebuuza nti engalo zino bwe yabadde anaaza omwana yakozesezza ngalo kyokka ate kati ampeeweeta. Bw'obeera nga toyagala kukwata mubbi wa mwana, tukkiriza na mukyalo ono kuweeweeta, tukkiriza mukyalo ono kukukwatako, tukkiriza mukyalo ono kukukwatira ku kyakulya. Kubanga bw'aba anaaza omwana, bw'aba alongoosa omwana, tamunaazisa byuma era tamala kwambala giraavuzi. Nedda. Ate n'ekyo ekintu ky'okubeera nti no abaana bo obalongoosaako, obanaazaako, mubeerako mu ttayimu bw'etyo, abaana beeyongera okubirudinga laavu eri muzadde waabwe. Ne maama ye, taata atwagala nnyo. Kambabuulire Bannayuganda, omuntu akaseera kasinga okubeeramu ak'eddembe, obwongo we bukolera ennyo ng'omuntu atudde ku toyireti. Mukinoonyerezeeko. Omuntu bw'abeera ng'ali ku toyireti atudde, omuntu bw'abeera ng'ali agenze ku toyireti bali abasitama ku toyireti ez'e Uganda, obwongo bukola nnyo, obwongo bulowooza nnyo. Era abantu abageze ennyo, ba professors, abantu abalina obwongo ennyo, bw'abeera ng'ali mu toyireti, obwongo bwe bukola nnyo. So si kugenda munolowoleza mu toyireti wabula mu kaseera ako. Kintegeeza ebiseera kakati gwe omukulu otudde ku toyireti, kati gwe biseera ng'olongoosa ono omwana wo, obwongo bwe bubeera bukola nnyo. Omwana aba akwetegereza nnyo, omwana aba akwegamba, obwongo bwe bukuba nnyo akafaananyi nga bwetoloolera ku muzadde we oba ku muntu oyo ali mu kumulongoosa. Ky'ova olaba nti nno abantu ab'e Uganda abamu ne ne Bulaaya abasobola okukozesa bannaani oba mu bemuyita ba house girls, bamukomba box. Omwana bw'akule waka ng'alaba mukomba box yamunaaza, buli kimu yakimukolera, buli kimu yakimukolera. Omwana afuna laavu nnene nnyo. Era nze ndabye abaana bangi nnyo abalina trust mu bamukomba box okusinga bazadde baabwe abalowooza mbuno balina ssente. Kyentegeeza musajja gwe oba gwe waleeta omukyala n'omujja Uganda n'omuleeta e Bulaaya, tuwaleeta sirevu, tuwaleeta mbuzi, tuwaleeta ndiga, tuwaleeta nte, tuwaleeta kintu tukitera bukitategeera, waleeta muntu nga gwe. Era bagenda okumuleeta wali tosobola kubeera wekka. I tell you, y'ensonga lwaki wateekamu ebiseera n'amaanyi n'obwongo n'ogenda onoonye omuntu oli maama w'abaana bo, n'oteekamu ssente n'omuleeta e Bulaaya era obeera naye. Wali tosobola kubeera wekka. Omukyala oyo ewaka yakuwa security esooka, kubanga yakufumbira buli kintu ky'olya, yamanyi obulamu bwo bwe buyimiridde. Era omukyala bw'asalawo n'agamba nti zero efuuka zero. Kyentegeeza ye musawo asooka ow'obulamu obwo, kuba buli ki ekikugenda mu mubiri, kuba buli neeyisaayo yabimanyi, ate buli kyama kyo yakimanyi. Abantu abamu nga ba edimizaya, buli kye tukola tumala kuteesa. Nze nteesa ne mukyala wange, ne mubuuza ne mugana wange, omanyi tukoze tutya, ABCD, omanyi tukoze tutya, tufunye ssente bwe ziti, naye batubanja ssente bwe ziti, biru zaffe zimidde bwe ziti, tukoze tutya. Kaakati ku akawunti eno kuveeko zino ku oba kitegeera. If ever bwetyo bwe tubeera, okunaaza omwana tekikuggyako obusajja, okusiba omwana ppampa tekikuggyako obusajja, okwoza ebintu tekikuggyako obusajja, okusiimuula ennyumba tekikuggyako obusajja, okugolola engoye tekukuggyako obusajja, oba okukwata engoye n'ozitwala mu mashini oba n'ozikunya tekikuggyako obusajja, okufumba emmere tekikuggyako obusajja. So saagala mulowooze nti omusajja ayina kutuula wali kukola mulimu gumu, kwebaka ku mukazi. Edi Mezaya agataliiko sino, Alice Nakakandi ye maama wange, taata Jaden, taata Virima, mbalamusizza, nze ndi Sweden.